Ongendo kutunze vigenda masu mchitundi chabaita Gaza ne Israeli wakatimbu samba tukoma manyo obuchari mchitungu echu obuchari genda masu kungero kutambula. Minister wagamente kwengala medika vunangiru wa konsonga awuliriza ezebweru ahiti mabunike mbatu murugendo le luariko mchondo chabu warabu avude yuna gama anti waliwo esubi ilio kungero kimirizo kunagana kuno kumaze banga la mieze etanu munafinga kungero kubumboja. Iranga Blinken bwatu chiyakoze yagenze maso okwongera okulambika na gama de America etani sogena maso okwongera okusasanya munafente kateka zayo nokwongera okutukira akakiiko aka Security Council akagendera dwam okwongera okulabanga kayimiriza bonambyo duka duka ali e Gaza olino kisobozese okulabanga ddala waliwo okuyimbola abawambe kubawamba amunafu okuliwo. Iranga wakatimbyo na Security Council ekibiina kya mwaga magate ebanga lyo ebandege na maso kungoro kulajana ngegama anti wakati mkusomoze wako njini Amerika ilimeseze nteka teka zino ezio kungoro kumia duka duka agenda maso e Gaza amunafa uliriza. Ilaguno murundi kwa mukaga buchangoro tono lutandika nga ministono gubaita Blinken nguno murundi awuliriza kwa mukaga nga minister gamete kwa ngala izahiri aiti wa Blinken nga jamu chondo chabu warabu kongoro kuraba nga asinka na wakula benja ulo okuba ganyo urezo kusonga zona amona fenga wazitambula. Iranga Blinken ya gamete kumurundi guno mutesi kanyo zigenda masu mchibuga kata mchibuga doha munda mwangala katari maine subi deni ndio sanga wakati musinka neno embele ja kusoro kudamu kutambulo ulo nino kudamu enteko nedoka doka nukuna nagano kwa manyi akujja kongera kugwera udala. Era watu nakoleguro yabadde mu bakabaka begwanga la Saudi Arabia nasinkanamu abakulu abenjawulo omuli omulangira Muhammad bin Salman ne minister w'ensonga ezebweru gubaita Prince Faizo bin Farrakhan okwongera okulaba awulirizanga ddala mbasobola bulungi nnyo okunyweza n'okutunira byonna ng'ebigenda nga bitambula. Era obwakabaka bwegwanga la Saudi Arabia bwategeezezza minisita gavumenti egwanga la Amerika n'agamba ndi Saudi tewagira nteekateeka zonna Netanyahu z'alina ezigendera okwongera okukola ebikwekweto mu kirundi kye bayita Rafam olw'ensonga ndi abantu bangi abayinza okufa singa ebikwekweto ebyo biba bikoledda mu kitundu ekyo. Yagambye ndi ekitundu kye bayita Rafa abantu abasukka miliyoni mu emitwalo nsanvu obabudami abadduka mu bitundu eby'enjawulo mu bulumbaganyi ne bomu obwagenda maaso okwongera okukolebwa ku nsi eyo n'okutuuka olunaku olwaleero. Era ng'obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia bwalaza Amerika nti ddala mu butuufu obwetaavu bwetaagisa okusobola okuyimiriza olutalo luno olumaze ebbanga omufiiridde abantu 10 amunafu aweereddeko ddala. Era Blinken leero ku lunaku olw'okuna agenze mu ggwanga lya Misiri awuliriza agenze munda mu ggwanga awuliriza erya Misiri era wano Blinken bwategeerereza obwakabaka obwo n'agamba nti Amerika yokka ennyini yetandise ogendanga esaasanya enteekateeka z'okulaba nga ddala wabaawo etteeka eriyisibwa erigenda okuyimiriza okulwanagana kuno kumaze ebbanga amunaffe nga bwekuli. Era nga mbino mugenda kubeeramu n'okuwaliriza Hamasi okusobola okulaba nga eyimbula abasibe bono baabawambe bonna beyatwala okusira ku mukulu guno na buli kimu kyonna amunaffe nga kitambula. Era yagambye nti balina enteekateeka ezannamaddala ez'okuyisa ekiteeso n'okwo kye bagenda okuteeka mu maaso g'akakiiko ke bayita Security Council akagendera okwongera okukomya naddala okulwanagana kuno kumaze ebbanga amunnaffe nga weekuli. Era nga bagamba nti Hamas baagala ebe nga eyimbula bunambiro abantu bano be yawamba olwo kiyambe ogenda mu maaso okwongera okuteesa ku bintu eby'enjawulo amunnaffe bitali bimu. Era nga Direkita Jeno wa Musaadi bwe yabadde agenze maaso okwongera okulambika bakama be omuli minisita wa defensi n'omuli Benjamin Netanyahu kennyini yamugambye nti mu nteeseganya ezigenda maaso mu kibuga Doha mu Katari balinako w'amaanyi batuuse era nga ddala balina essuubi ne mu bbanga sibe n'okunonagana kuno awuliriza kujja kugwerawo ddala. Ensi n'okutuuka olunaku olwaleero ekyala jananga egamba nti kati webituuse baagala kukoma oludukadduka ono n'okuzaawo okwongera okulaba ddala nga embeera etambula bulungi mu kitundu ekyo wonna era ng'okulanagana
kuno kwata nikange nakuzo mwezi musanvu mwezi ogwekumi mwako guwede nakwaja kusasana ilanga chava auliriza kubanga masi nga bega suwa mngaba filisuti wemazi ndukiriza ebitongole ne izahiri auliriza munseyo ni wajukuba nukutaba ntabuwelida kodala ina wakati mkuwamba abantu wa mkunumba okoba wamba abantu abuwelako ilanga techaku makoche izahiri na yone ilangiri Olutalo kuba filisuti nege nangesura bumbu kumbi buluwa muona noko ngoro kurumba kukutaka ilanga chino chawa liriza auliriza na ebitongole ebirala ebirwana munsi auliriza ezenja uro omuli gwanga la Iraka sako ne gwanga eliti wa Lebanoni wamune gwanga auliriza eliti wa elia Yemeni ogenda maso kweta amulutaruno amuna furali lutambula ilanti wa dabakuru wano beta wa mulutaruno auliriza mu Yemeni mulimu abebaita abahuthi abonwana noko sindike mizinga noko limesemele ukutambula beyonge na amani andala mchitundu eche njini ilanga chigamba Ameriko na kuleguru ya fulmiza wechu wandiko negamba yonge ilu wa nensi minyuanyi jayo bwebako lomulimu go kurwanyi saba huthi manu masobo doko sanya wo drone auliriza ezaba huthi ezaba dezi sindikidwa okujokula banga zongero kole numba kumeri zaba dezi tambula ila emeri tezicha tambula burunji kumazi gaba itaro edisi okuja keze zitambula zibazimazo kwanjula no kulaga bichi ebili kumeri yeyo urono nezikirizi wakusoro kutambula kuva mchitundu echimu okuongero kuda mchitundu echirala amuhuli agava kusento komandi kunkambi ya majega gavumenti gwanga la Amerika enono auliri zange nkambi etula Doha mugwanga eliti bakatali balambi senti doni eno ya ndivanga wadegenda kukuba meri emu wabula nebajisanya umubanga no muzingo kukuba droni nesulo kubanga auliriza ya sanyizi duao umogezi wa sento komanda gavumenti Amerika echagenda maso kongero kunyeza hivyo kweri nda ukongero kulemesa auliriza ukongero kulemesa okwongera okulemesa wakati mbyonna nga bigenda nga amunafe bitambula wonna wadde webiti omubutongole awuliriza gavumenti gwanga la Amerika omukunga gavumenti gwanga la Amerika mubutongole akiriza nagamba nti Israeli eyina ebyokulwanyisa bya gavumenti gwanga la Amerika eyina ebyokulwanyisa bya Amerika ebigenda maaso okwongera okubanga byambisibwa mu lutalo olugenda maaso okwongera okutambula wabula agamba nti ebyokulwanyisa bino bituukagana n'omutino gw'ebyokulwanyisa awuliriza mu nsi yonna era nga tebyonoona naddala mbeera za butonde wadde embeera z'abantu obulijjo buli kimu kyonna kitambula nga bwekino genda maso okwongera okutambula wabula wadde bw'ebintu Amerika egamenti bongedde amaanyi mu kutwala obuyambi mu bitundu gamba nga mu kitundu kye bayita South Gaza ne mu bitundu awuliriza eby'e Gaza okwongera okulaba munafu awuliriza nga ddala bw'ebintu bwe bigenda maaso okwongera okubeererawo ddala era ng'obuyambi buno awuliriza kigamba nti bukyali butono nnyo kubanga abantu e Gaza bali mu mbeera etali nnungi ddala era nga kino kigambibwa nti bonna batebongedde ku buyambi omuwendo gw'abantu abafa enjala buli kaseera agwinza okweyongera mu gutundu gwe bayita Gaza olw'embeera etali nnungi eri mu kitundu ekyo amunafu olunaku olwaliro era nti obuyambi buno emmotoka zikyali ntono nnyo gavumenti gwanga la Israeli zekkiriza okugenda awuliriza mu kitundu kyekimu kyekyo okwongera okutuusa obuyambi mu bantu abo munafu wakati mu kubundabunda okw'amaanyi amunafu okukyaliwo embeera eno eri mu kitundu ky'eggwanga la Palestine eyongera okwetiisa amawanga amalala ag'enjawulo era n'ekiwune ky'amawanga amagatte kigambye nti emmere n'eddagala byetaagisa mu bwangu ddala okusobola okutuusibwa mu bantu abali mu kubundabunda wabula nga kigamba nti emmere weeri wabula Israeli yateekawo envumbo ku bintu ne ku mmere egenda e Gaza era nga ntono nnyo kino kyekyongedde okuvaako obuzibu bwennyini obw'amaanyi wakati mu buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kirina okugenda maaso amunafu okwongera okutambula wabula Israeli awuliriza wadde obuyambi weebuliire n'enteeseka zigenda maaso okwongera okulaba nga ddala zikolebwa wabula ate waliwo n'obulumbaganyi obw'amaanyi obwasobodde okukolebwa era nga kigamba nti abantu abawerako awuliriza battiddwa mu bulumbaganyi buno obwakoleddwa mu ssaawa ziri 24 emabega ezaayitiddewo ddala buli kimu kyonna era nga Benjamin Netanyahu alemeddeko agambye baka ba paalamenti ba gavumenti eggwanga la Amerika n'agamba nti okufaana obutanyagwa ntagenda kukkiriza agenda kukola buli kyetaagisa kyonna
Islam okwongera okulaba awuliriza nga ddala basobola bulungi okumalirawo ddala ba Hamas okwongera okubasanyizawo ddala awuliriza naddala mu kitundu kyennyini era nga panda gaali e Gaza ekyagenda maaso okwongera okutambula era wewula bino nga ennaku 16/7 ezakatambula ku lutalo luno amunafu awuliriza era Bw'ekooye kigamba mu West Bank Israeli ekutte bannansi bw'eggwanga la Palestine abasukka mu 16/7